Webukere do lwalero nga government ye gwanga lya America zemo okuteeka envumbo ku bakungu ba government ya kuno obutaddamu kulinnya kigere mu gwanga eryo. Wabula okusinziira ku kiwandiiko ekyafulumiziddwa ministry y'ensonga z'ewabweru mu government ya America, ekiwandiiko tekirina linnya lyekyanokodde wabula nga America egamba nti okuviira ddala mu kalulu ka 2020 mu gumu akatali ka bwenkanya, eddembe ly'obuntu lize lirinnyirwa mu bitongole by'okwerinda ssaako n'okutuntuza abali ku ludda oluvuganya government wamu n'okubalemesa okutambuza emirimu gyabwe mu bibi. It is something that we had known for a long time, that generally speaking, America is a rogue state, and American leaders are rogues, generally speaking. But nobody from within their system had sufficiently exposed them to the world as Trump and his behavior has exposed them. Kati ekibiina kya DP nga kiyita mwogezi wakyo Ismail Chiria, DP wagidde ekikolo ekyakoleddwa gavumenti ya America wakati mu kulwanira eddembe lya bannayuganda. Tulina enkolagana n'amawanga agasinga, naye enkolagana always esinga okufunamu ennyo enkolagana ya Uganda n'America. Twakitegeddeko nti America yavuddeyo n'eteekawo envumbo ku bakungu ba gavumenti abavaawo ne batoboola eddembe ly'obuntu. Eddembe ly'obuntu tuzaalibwa nalyo, naye wano abantu babuzibwawo, abantu battibwa, abantu bakolebwa buli kimu kye tulowooza nti omuntu omulamu teryali kikoze. Baba tulukunya mudukulunga amakomera gavumenti evaayo eyabe. So n'olw'ensonga eyo ekikolwa kino kirungi nnyo, naye kijja kuba n'omulamwa singa eddembe ly'obuntu litwalibwanga gyo lyonna, so si kulondamu ekyo kye basuubira nti eddembe lyabwe. Ismail Chiria ngono yakulira avubuka mu kibiina kino, wano w'asinziridde n'akuba ebituli mu alipoota eyaleetebwa gavumenti ng'ennyonnyola ku kubuzibwawo kw'abantu wamu n'okulinnyirira eddembe lyabwe. Newankubadde olwaleero ab'oludda oluvuganya gavumenti banjulidde paalamenti alipoota yaabwe ng'ewakanya ebyaleetebwa gavumenti. Njasaba gavumenti muveeyo mwetondere bannayuganda, kubanga kiri lwatu nti mwesaawe eddembe ly'obuntu mulirinyiridde. Kiraga lwatu nti abantu mubassa ate mu bugenderevu. Kiraga bwalwatu nti abantu babuziddwawo ate nga mumubabuzaawo. Muveeyo mwetondere bannayuganda era muproducinga essaawa eno bano bemwagambye nti omwenda, kubanga omwenda twabadde tubasuubira nti mujja tugamba nti omuntu gundi ali mukomera gundi ali mukaduukulu gundi era anaatera okuleetebwa mu paalamenti mu kkooti. Mu ngeri y'emu, DP esabye ababaka abali ku ludda oluvuganya gavumenti okubeera abeegendereza nga bagenda mu maaso n'enteekateeka zaabwe ez'okuwakanya ebikolwa bya gavumenti eno bye batakkiriziganya nabyo. Lipooti baagirese nga lipooti gye baasomye nange kirya Ismail omuntu wa bulijjo gye nsobola okusomola bannayuganda ku bintu ebyabaddewo. Naye nga mu kaseera ke mubadde nga temuli mu paalamenti, mukimanyi bulungi nti wabaddewo ebyayisiddwawo nga temusobola kubizza mabega n'omukono pulezidenti yakuteeseeko. Nsaba bannange abali ku ludda olw'opposition tubeere beesimbu era tubeere very tactical nga tuli kwanganga gavumenti ya Pulezidenti Museveni ejja bakozesa ensobi ebajje mu kitundu kye mulina okubeeramu eyiseewo ebyalo nga bwe yakola. Mu mwaka gwa 2020 abantu abasoba mu 5 be battibwa mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga n'abamu bazze babuzibwawo mu ngeri etategeerekeka bulungi. Tone Mayanja, Delta TV, Amasukkulumu.